Let us pray. Father, in the name of Jesus and in the power of your Holy Spirit, we want to thank you and bless your holy name. We bless all our viewers who watch this program, Seek God First. Father, we bless Lighthouse Television. May you bless us and bless our viewers. In Jesus' mighty name we pray. Amen. You're watching again our program, Seek God First, broadcasted by our church, Generation Praise God Church. Together with our brethren, we thank God for you and we bless the name of the Lord for you in Jesus' mighty name. Our topic today is God's purpose saved Moses. Hallelujah. Purpose ya Mukama ye yawonya Moses. Bw'oba toyina purpose, Mukama tayina purpose mu bulamu bwo, you will never be saved. Hallelujah. You will never be saved. I would never be saved. There was not a purpose for God in my life. Many people are stranded. Many people die without reaching their destiny. Why? Because there is no purpose. Katonda talina kifo mu bulamu bwabwe. Abamu kyebava tebatuuka ku magenda gaabwe. God's purpose saved Moses. Let there be a purpose of God in you and me. Leka Mukama alabe ebigendererwa byo. Leka Mukama alabe nga ye byayagala byebirira bw'omukisa mu bulamu bwo. Leka Mukama alabe ng'okwagala kwe kugenda okulaba omukisa. Leka bulijjo Mukama alabe ng'ebibye biri prevailinga mu bulamu bwo. Hallelujah. That's our topic today. Exodus 2 from verse 1 to 10. Musa yazaalibwa lwa kigendererwa. Naawe nange Katonda bw'aba yeetondera abantu okuva mu mbuto z'abamaama baffe wabeerawo purpose. Purpose eyo bw'otagituukiriza abantu ne battanga ku mulembe ogwo nga batta abaana abalenzi bonna. But Moses was saved because of God's purpose. We are reading Exodus chapter 2 from verse 1 to 10. Now, a man of the house of Levi married a Levite woman, and she became pregnant and gave birth to a son. When she saw that he was a fine child, she hid him for 3 months. But when she could hide him no longer, she got a papyrus basket for him and coated it with tar and pitch. Then she placed the child in it and put it among the reeds along the bank of the Nile. His sister stood at a distance to see what would happen to him. Then Pharaoh's daughter went down to the Nile to bathe, and her attendants were walking along the river bank. She saw the basket among the reeds and sent her slave girl to get it. She opened it and saw the baby. He was crying, and she felt sorry for him. This is one of the Hebrew babies, she said. Verse 7. Then his sister asked Pharaoh's daughter, Shall I go and get one of the Hebrew women to nurse the baby for you? Yes, go, she answered. We are reading Exodus chapter 2 from verse 1 to 10. God's purpose saved Moses. If God did not see wawe yali ajja okukozesereza Musa, ne Musa teyandiwonye. Mu famire eyo bayinza okuba abaana bonna be bazaala bafa, abantu bonna ewammwe nga baba bubi. But once God still has a purpose in your life and my life, you will be saved. Tojja kufa endwadde ze bafa. Kubanga gwoliko purpose ya Katonda. Tojja kugwagwawala nga bwe bagwagwawala, kubanga gwe oliko okuyitibwa. Oliko ekigendererwa kya Mukama kiri mu bulamu bwo. Erinnya lya Mukama lyebazibwe. Verse 8. Okay. Take this baby and nurse him for me, and I will pay you. So the woman took the baby and nursed him. When the child grew older, she took him to Pharaoh's daughter, and he became her son. She named him Moses, saying, I drew him out of the water.
ono yali muwala wa Falaawo nga bayigganya abaana bonna ab'obulenzi. Erinnya lya Mukama lyebazibwe. Nga naawe nange ku mulembe guno mu famire ye wammwe ewaffe gye tuli mu kibuga muno Kampala mulimu bingi ebiyigganya abantu bangi. Hallelujah. Mulimu bingi ebitutta abantu bangi. Okay, begin from money. Abantu bangi sente bezitutte mu kuzikirira ku mulembe guno. But you will be saved because of the purpose of God in your life. Mukama yebazibwe. Abawala bangi esente bezitutte mu bw'amalaaya. But you will be saved because there is still a purpose that God wants to preserve you or me in Jesus' mighty name. Hallelujah. Bulijjo Mukama ababe abataasa. Bulijjo Mukama ababe abalokola. Ebitwala abantu bintu bingi. Mukama yeebazibwe. Mu ssomero gy'osomero bagy'osomeseza abaana abala bangi bayinza okugenda olw'ebintu bingi naye gwe n'otaasibwa oba owuwo n'ataasibwa olwa papasi ya Mukama mu bulamu bwe. That's how Moses was saved. Katonda agenda kukulokolanga ebintu ebitwala abantu mu mulembe guno n'emirembe egyasooka byabanga bingi. Exodus 2 verse 23. Musa n'ataasibwa bw'atyo. Naye bw'omalanga okutaasibwa toddanga awo kugondera muwala wa Falaawo. Haleluya. Katonda yamukozesa bukozesa okusobola okulokola. Musa n'agaana okweyonoonesa. N'agaanira ddala kubanga yali amanyi ekigendererwa. Osobola okuweererwa omuntu nga musamize. For example, a poor child like me or you can be helped by a witch doctor. But when this child crosses over, she or he will not go to witchcraft. Mukama yeebazibwe. Omwana asobola okuyambibwa omukazi nga waalooja atunda bbaala. Naye kubanga omwana oyo aliko okuyitibwa, the Lord God will not allow that child to do those things. Mukama yeebazibwe. Agenda mulokola olwa purpose. Musa n'agaana okweyonoonesa bw'atyo. Verse 23. It reads, during that long period, the king of Egypt died. The Israelites groaned in their slavery and cried out, and their cry for help because of their slavery went up to God. Verse 24. God heard their groaning, and he remembered his covenant with Abraham, with Isaac and with Jacob. With Isaac and with Jacob. So God looked on the Israelites and was concerned about them. Katonda bw'atyo bwe yakozesa Musa. Yawulira okukaaba kw'abaana ba Isirayiri. Naawe nange osobola okukulira mu budde n'omulembe ne family nga beewamwe balina ebibakaabya. Ng'omulembe ogwo gulina ebigulya n'ebigukaabya. But God heard their cry. And that's how God used Moses. Because he knew nti Musa ono mujjayo eri ngenda muyamba, ngenda mukozesa. Hallelujah. Naawe kyebuuze. Musa bagenda omusula ku kisero okuseeyeeya bw'ati. Lwaki muwala wa Falaawo incidentally yamusanga n'alaba ekisero? Olowooza abantu bonna abaalaba ekisero baategeera nti mulimu mwana? That was God. Hallelujah. Goyinza okulaba ekisero nga kitaayaya ku mazzi n'olowooza nti mulimu mwana oba ne kikutwalira n'obudde okirowoozaako. That was God. Hallelujah. The way I was looking like before when I was a child, before you were looking like, omuntu nga teyeegomba nakuyamba, omuntu nga teyeegomba nakusembeza, ng'ekisero kiri, naye bw'oba oliko papasi ya Mukama ajja kuyamba nga tamanyi nti mugwe mulimu ekirabo kya Katonda. Erinnya lya Mukama lyebazibwe era liweebwa ekitiibwa. Make sure olagana ne Katonda wo omugambe nti ekigendererwa kyo kye wantondera nze munze kijja kutuukirira. Osuubizenga Mukama nange bwe nakolanga.
omugambe nti ekikyo kigenda kulaba omukisa mu nze. Let God's purpose be fulfilled. Katonda bw'anaalaba intention yo, n'alaba lwaki oyagala ssente, lwaki oyagala okusoma, lwaki oyagala okubeera bw'oti, nga purpose ye yegenda okuprevailinga. Si gwe kufuna ssente kwana bakazi bangi nnyonnyo. That's not God's purpose. Hallelujah. But his purpose will save you, will save your money, will save your belongings. Hallelujah. Kubanga alaba ekigendererwa kyo. Alaba kye yakutondera nga kigenda kulaba omukisa. God knows who to use. God will use anybody. God can use anybody, brethren. Never ask God, nze nga bwendi, nze atalina mmanyi, yani alinyamba, yani alinsembeza. No, God can use anybody. Hallelujah. We are all helped by people. Some of our school fees were paid by people. Hallelujah. Because of God's purpose. And we studied and finished because of God's purpose. Hallelujah. Katonda purpose eyo wagiraba akupreservinga. Mukama yeebazibwe. Ewammwe bayinza okuba baloga, bayina entalo, bafumbiza obuwala nga bukyali buto. But God's purpose will preserve that girl in Jesus' mighty name. Nalabye obuwala bw'Ekaramoja babutunda bwa myaka 8 ku TV. But God's purpose, oba bakutunze mu buddu nga Joseph, God will save you. God can save you, God can save me. For his own glory. Hallelujah. Tokkirizanga ekintu kyonna gw'okukujja mu kwagala kwa Katonda. Tokikkirizanga. Kubanga Mukama yennyini yayagala akuyambe, yayagala akukozese. Muwala wa Falaawo bw'atyo bwe yalonda Musa. Mukama yeebazibwe. We are reading Exodus okuva chapter 2. The rest you will read there yourself. But you need to know how Moses was saved. He was saved because of the purpose of the Lord. Abaana bonna nga babatta. Obwavu nga buluma abantu, kale biteeke ku mulembe guno ebitulya. Endwadde nga zitta abantu. Abantu bonna bayinza okulwala obulwadde ne bafa. Oba cancer, oba sirimu, I don't know. But you may not die because of his purpose. You will be saved. Abantu abaliko Katonda kyayagala obbakozesa. Nga genuine alaba mu mitima gyabwe bajja mukolera. He preserves them. He saves them. Hallelujah. Olina gamba eyali anzirako oba yafa. Nange nze mwennyini, my older brother died. I don't know how. Mukama yeebazibwe. But God will preserve you. God will save you. God will use somebody. N'omuntu ayinza okuba nga akuyamba ku budde obwo tamanya nti oliba wa mugaso. Ayinza okuyambako mpola mpola n'akuwaawo akalimaawo. Kumbe God has a purpose in your life. May you always be keen at that. Mukama bw'olimpa omukisa, will your purpose be fulfilled in me? That's why you should always make God have his way through you. I always pray, let God have his way through me in Jesus' mighty name. Mukama bw'abeera nga emirimu gye nga gikyasobola okukolera mu ggwe, he preserves you. He saves you. Ebitwala abalala tebikutwala. Mukama omulungi yeebazibwe. Ebimalawo abalala tebisobola kumalawo. Because you still have a purpose for God. Mukama yeebazibwe. The will of God is different from the will of man. By'oyagala byanjawulo ku Mukama by'ayagala. Oluusi bw'ofumbirwa omusajja oyo wandibulidde mu butaweereza Katonda. Hallelujah. Omuntu omu ayinza okwemulugunyiza Mukama. Naye nga Katonda alaba nga bw'ogenda n'omukazi oyo toliweereza Katonda. Nga bw'ogenda n'omusajja oyo toliweereza Katonda. Mukama n'akiganya ne kiba. Ne babonaabona, ne bigaana, ne bitabanguka. Because you still have a calling and a purpose on your life. Era mpaka ye Mukama lwakutuusizaako ku kwagala kwe. Erinnya lya Mukama lyebazibwa era liweebwenga ekitiibwa. Verse 11
We are reading Exodus okuva. Mukama omulungi yeebazibwe. Awo olwatuuka mu nnaku ziri ng'amaze okukula Musa, n'abajjira baganda be, n'alaba emigugu gyabwe, n'alaba omuntu Omumisiri ng'akuba omuntu Omubebulaniya ow'omu baganda be. Olwo Moses akuze. Osobola okukula n'obeerawo n'otandika kwezuula luvannyuma. I always tell people, allow those children to serve God. Allow those children to minister. Buli mwana asobola okubaamu ekirabo kya Katonda. Handle them with care. Hallelujah. Bw'osembeza abato, osembeza Kristo. Kati ono muwala wa Falaawo ogwo omukisa yagutwala ogw'okusembeza omuweereza wa Mukama. Hallelujah. N'amagamaga eruyi n'eruyi, n'alaba nga tewali muntu, n'alyoka amukuba Omumisiri n'amukweka mu musenyu. Awo ku lunaku olwokubiri n'avaayo, laba abasajja babiri ab'omu Babebulaniya ne balwana. N'amugamba nti, oli eyakola obubi, nti kiki ekikukubizza muno? N'ayogera nti, ani eyakuwa obukulu n'okutulamula ffe? Oyagala kunzita nze nga bwe watta Omumisiri? Musa n'atya, n'ayogera nti, mazima ekigambo kino kimanyise. Haleluya. Eyo mujja kwesomerayo. Musa naye ng'abantu abalala yakola n'ekibi kinene, naye Mukama yayina purpose mu bulamu bwe. Purpose eyo bw'ogigoberera, bw'oba togimanyi saba. Bw'oba tosabye, you will never know what God wants to use you for. Ask the Lord every time, why am I in this place? Why am I with these people? Lwaki Mukama akutute mu lubiri lwa muwala wa Falaawo? Okumanya Katonda waffe mulungi, yaddira Musa n'amukuliza mu lubiri. God will preserve you. God will take you to good places. Hallelujah. Our God will take you to places higher than you think. Kubanga kugwe kuliko papasi ya Katonda. Erinnya lya Mukama lyebazibwe. But many Christians don't ask, lwaki ndi mu lubiri? Lwaki ndi ne muwala wa Falaawo? Lwaki ndi eno? Abamu bali mu bifo nga tebamanyi na Mukama. Oyinza okuzibwa abantu ng'abamu tebamanyi na Mukama. Abala balogo, abala basamize. Naye Mukama yamutwalayo. Hallelujah. Katonda asobola okuyamba because of his purpose. Era bw'oba ng'osaba, nange bwentyo bwe nsaba, leka ekigendererwa kya Mukama mu bulamu bwo kye kiba kiraba omukisa. Ebibyo bife, fisa omubiri, naye ebya Mukama biraba omukisa. That purpose, bw'aba yagala Mukama obuulire enjiri, bw'aba yagala Mukama oweereze, bw'aba yagendera Mukama omuyambire bannamwandu babamulekwa, God will do that, will pave a way in Jesus' mighty name. Babebulaniya 11 olunyiri olwabiri mu nnya, Hebrews 11:24. Musa n'agaanira ddala okusanyusa muwala wa Falaawo. Babebulaniya, Hebrews, oh my goodness, Hebrews, we are reading Hebrews chapter 11 verse 24. Babebulaniya, go with me in the book of Hebrews. Hebrews chapter 11. Musa, finally, nawe nange, when the Lord blesses you, togoberera muwala wa Falaawo. Towuliriza senga omalaaya eyakuyamba n'akuweerera. Gwe lokoka kyuka ate omukyuse n'omukyusa mu linnya erya Yesu. That's the message. Because God's purpose saved Moses. Musa n'agaana okweyonoonesa. Naawe nange tokkiriza kweyonoonesa. Oba wakulira mu bantu batamanyi Mukama, oba basamira, tofaayo. Mukama yabakozesa nga Mukama bwe yakozesa muwala wa Falaawo. Naye enjiri eno ekuyambe. Musa n'agaana okugondera muwala wa Falaawo. Hebrews chapter 11 from verse 24. It reads, olw'okukkiriza Musa bwe yakula n'agaana okuyitibwa ng'omwana wa muwala wa Falaawo.
muntu awuliriza mu bwangu obwo yandibuyise bujeemu. Mukama yeebazibwe. Naye bwe yagenda akula olw'okukkiriza, fe abalokole ettambula lwa kukkiriza, not by sight. N'agaana okuyitibwa nga muwala Falaawo kubanga yalaba nga muwala tategeera Katonda. Sibamanyi Mukama be baali batta abantu ku budde obwo. Naawe tokkiriza. Tokkiriza kuyita muwala wa gundi asamira. Tokkiriza kuyita muwala wa mukazi mugwagwa. Tokkirizanga kuyita mutabani wa musajja oyo. Olw'okukkiriza Musa n'agaana okweyonoonesa. Let God's purpose prevail. Let history remain. Nti oli muwala wa gundi, oli mutabani wa gundi. Gundi yakuyambako. Watundanga mu bbaala. Mukama yeebazibwe. Naye tokkiriza kweyonoonesa. Baakuyambako papasi ya Mukama ekole ki? Etuukirire mu bulamu bwo n'obwange mu linnya erya Yesu. Olw'okukkiriza Musa bwe yakula n'agaana okuyitibwa ng'omwana muwala wa Falaawo, ng'asinga okwagala okukolebwanga obubi awamu n'abantu ba Katonda okukira okubanga n'okwesiima okw'ekibi okuggwaawo amangu, ng'alowooza ekivume kya Kristo okuba obugagga obusinga ebintu by'Emisiri, kubanga yeekaliriza empeera eyo. Owooluganda, weekaliriza empeera eri mu kuweereza. Weekaliriza empeera eri mu kukolera Katonda. Bw'otogyekalirize tosobola kuweereza Mukama. Haleluya. Musa yeekaliriza empeera eno n'agamba nze okukolera Mukama kisinga, nze okuyitibwa omuweereza wa Mukama kisinga. Verse 27. Olw'okukkiriza n'aleka Misiri nga tatya busungu bwa kabaka, kubanga yagumiikiriza ng'alaba oyo atalabika. Mukama yeebazibwe. Many women fear to get salvation because of their husbands. Naye olw'okukkiriza omusajja oyo asobola okuyambako n'akulera mu kisa, naye nga kati weetaaga kulokoka kuweereza Katonda. Musa kye yakola n'aleka ebitiibwa by'Emisiri. God's purpose will prevail. Nga naawe onywera n'ogamba omulimu guno Mukama yagukozesa mu biro ebyo, kati nkuze kanguleke. Mukama yeebazibwe. Kanguleke n'agaana ebitiibwa by'Emisiri. I always tell people, me, I was a chief. One of my first formal jobs, I was a sub-county chief in Rakai district. Naye olw'okukkiriza nendeka ebitiibwa by'Emisiri, nendekayo essente, nentandika mpola okwekozesa. Njagala okusanyusa Katonda. Oyinza okulanga omulimu ogwokola tegusanyusa Mukama. Musa yalwa Emisiri wano n'alaba muwala Falaawo bye baakolanga. Bw'obiraba nga si bya Mukama, kkiriza, dduka, Katonda agenda kuwa omukisa. Haleluya. Lokoka osanyuse Katonda okukira abantu. Osobola okutya balo naye n'osubwa eggulu. Osobola okutya Mukama wo naye n'osubwa eggulu. Musa n'agaana. Let God's purpose prevail. Ne bw'aba mukazi oba musajja mugambe munnange, kekadde nze ndokoke. Okuloka kulungi. Kekadde nzikirize Kristo. Kekadde nkolere Kristo. Let God's purpose prevail. Abantu bangi bamanyi okuyitibwa okuli ku bulamu bwabwe naye ne bajeemera Mukama. Gwe tokikolanga. Kkiriza Mukama. Waayo omutango. You will be saved from every evil thing in Jesus' mighty name. Tubagamba bulijjo, you're watching our program, Seek God First. Seek God first. Naye musooke munoonye obwakabaka n'obutukuvu n'obutuukirivu bwe n'ebirala biribongerwako. You're not watching us by mistake, but by the grace of God. Hallelujah. Kubikkulirwa 21. Olugendo lw'omulokole lumalira mu ggulu. Never, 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 never toluzinganga your destination. Mukama omulungi yeebazibwe. Olugendo lw'omulokole lumalira mu ggulu.
olina okumanya nti engulu eno olugendo lwe watandika si lwa kutuusa gy'ogenda mu nsi muno. Olugendo lw'omulokole bw'olokoka, our Lord Jesus Christ, Bible emwogerako nga the way, the truth and the life, the way to where? To the Father. Hallelujah. We always tell you and encourage you, olugendo lw'omulokole terumalira mu kyamagero. Olugendo lw'omulokole lumalira mu ggulu. Walk this journey with joy. With joy. Rejoice in the Lord always. Revelation 21 from verse 1 to 8. Tinendaba eggulu erijja n'ensi empya, kubanga eggulu ery'olubereberye n'ensi ey'olubereberye nga bigenze, n'ennyanja nga tekyaliwo. Nendaba ekibuga ekitukuvu Yerusaalemi ekijja nga kikka okuva mu ggulu ewa Katonda, nga kitegekeddwa ng'omugole ayonjeddwa bba. The New Jerusalem. Hallelujah. Tobeerangaawo n'okolerera ekyamagero. Tobeerangaawo n'otuuyanira emmotoka, n'otuuyanira ennyumba, n'otuuyanira. Let God's purpose was to save you and me, to save you from your sins. Hallelujah. Kristo bwe yali atulokola, yatulokola kuva mu bibi byaffe. Yatulokola abeere omukulu w'okutukulembera mpaka mu ggulu. Mukama yeebazibwe. Yesu teyatulokola kutuwa byamagero. Ebyamagero mmere y'abaana. Bayibuli ega abantu baye bakyamye okubula okumanya. Gwe tobulanga okumanya okwo. Weesomereyo Revelations 21 from verse 1. Eggulu erijja. Your destination. Ng'odduka emisinde gino. Ng'odduka olugendo luno. Be saved like Moses. Hallelujah. Be saved to reach your final destination. Never be saved for a miracle. Never be saved for your visa to any country of your destination. No. Be saved once for all. Be saved from your sins. Nga Mukama waffe Yesu ne bw'alikomawo okutwala ababe ng'ali kusanga ng'osaanidde. Bulijjo otambulanga ng'osaanidde. That purpose will save you from every wind, from everything. Lord will save you. Kale katusabe. Father, in the name of Jesus and in the power of your Holy Spirit, we bless your holy name. We bless your people. Father, bless them as you bless us. Father, your word has said that you saved Moses for your own purpose. Father, let your purpose always save us. Let your will be done through us and through your people. Let your will prevail over every evil thing around us. Leka okwagala kwo kwe kuba kulaba omukisa Mukama. Leka bulijjo otulokolenga olw'ebigendererwa byo Mukama, si ebigendererwa byaffe. Eka Mukama otukolemu omulimo ffe. Twakukkiriza Kristo Yesu. Tetulikwasibwa nsonyi. Ebyamagero mmere y'abaana. Leka otusevinge ayi Katonda waffe. Otutaase emitego gya Sitaani. Otutaase Mukama okuyayaana okw'omubiri. Emibiri bye guyaayaanira ebigutwala mu geyeena. Otutaase ayi Katonda waffe. Otuweere ddala omukisa abantu bo, to all our viewers. Father, bless them. Bless your people in Jesus' mighty name. Bless their homes, bless their children in Jesus' mighty name.